Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Tugenda mu ndobeso, katulabe munnaffe ono. Hello. Hello. Gyebali nnyabo. Alisewo naye gyebaliko ssebo. Yongera ku ddoboozi maama, sikuwulira bulungi. Nti kale ssebo, naawe gyebaleko ssebo. Eh, okyali mutulo? Ssebo, mbadde nkyebase. Eh, obudde nga bwakedde dda. Ani oba? Nze mukunja wa Beat FM, waŋŋamba nkukubireko ku ssimu, olina ekizibu. Ee, yemma ye mukunja. Naye nina ekizibu. Waliwo best man, eyali best man ku mbaga yaffe, yali best man wa bba wange. Baawe yaani? Bwange ye mwami Mubiru. Naye munange oyo best man alabika yafuna interest gyendi. Mbu yanjagala. Naye kati nze already ndi mufumbo, ye yali best man ku mikolo gyaffe. Nze mugamba sikisobola, tekisoboka. Yaŋŋamba ate bwe simwagala, ali ready okunnemesa obufumbo. Ali ready okulemesa obufumbo ate yali best man? Yagala bba bwe mba simwagala, ready okunnemesa obufumbo bwange. Kaakati nze mbadde kyenakunoonyeza mukunja nyambe, nga njagala oba osobola omundobeseza mu ngeri yonna, nze nga bwe mpuliriza, bwe ndikodingira omwami wange, male ndiwa omwami wange. Kati aligenda okubaako byamugamba oba kati simanyi oba alina ne byeyamugamba, naye nze wano eno kabajja kuba kanyamba kuba sitandikodinga ng'ayogera ng'omundobeseza, nembiwa bba wange. Awo bba wange ajja kuzuula omutuufu yaani. Munnange, amaka gange galeme kufa kubanga ye best man andaga ali ready okunnemesa obufumbo bwange. Ye ssebo. Eh, kakati gwe okubeera best man wali omumanyiiko? Aa, nali simumanyi, era omwami wange ye yamuleeta. Sali simumanyi nti oba na mukwano gwe oba ki, wabula nze nalaba bulabi muntu nga best man wa mwami wange, ate nga yali teyeeyisa bubi ku lunaku olwo. Ye. Kale kati oyagala tumulobese? Yemwaka era kati nzuukuse, kantuule at least kuba kiba kisoboka mpulirize nsobole okubikodinga. Kale, beera ku simu. Omwami we ye Mubiru? Eh, omwami wange Mubiru. Beerako ku simu, tovaako. Ali mukunja. Sorry, the number you have dialed is busy. Please try again later. Bamukubidde ate eraga nti eri busy. Uganda balalu, ate asobola omukubira namugamba baabo bakubira Mubiru. Ah, sibayani, simanyi best man wa Mubiru. The Airtel customer you're calling is on another line. Please Wali wait. embaga. Ring is on another line. Please wait. The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. Hello. Hello. Hello, sebo. Wange. Wasuze sebo? Wasuze sebo? Bulungi se. Sojja sebo. Mukulu, obadde okyebase? Ye sebo, badde nkyebase. Kakati nze mbadde nina byenjagala twogereko oko, oba nakulinda ozuukuke? Nongo sikutegedde naye. Naye. Mbadde naatera okuzuukuka, osobola obingamba? Kakati kyeŋŋamba, Yes, ssebo. Eri ku mukolo gwe waliko bestman. Omukolo nowamubiru. Wangi? Owamubiru. Esebo. Omukazi ngaabonyaabo, omusajja ngaabonyaabonya omukazi. Omusajja nze nabagamba dda abo. Omusajja ngaabonyaabonya omukazi, era nze simanyi ngeri gye tugenda kukikolamu, naye bannange kyova olaba bampadde enamba ya bestman njogereko naye, kubanga gwobeerawo okutabaganya. Naliwera naye nze nabiraba dda era nembagamba nokubagamba nti omukazi singa abadde alina amagezi yalibadde avaayo. Wangi? Nti singa omukazi abadde alinamu amagezi, nabagamba dda, yalibadde ava nga yavaayo dda. Naye bannange nze simanyi nekyo tugenda kikolera. Bwe bityo, naye gwani yankubidde? Nze muto w'omukyala yalibadde nga mukoddomi wooli eri gye wali nga bestman. Munaye namu. Ojjukira omuvubuka omuwanvu oba wajja kwanjula? Omuvubuka eyaliko omuwanvu omukitematema bw'ati gwe wamwawa enkoko. Omuko. Yalinga omuko. Naye mwanyinammwe kimanyi ne kyemugenda mukolera. Omusajja bw'ataamusiiga obulwadde yajja okumanya gy'anaamukomya. Bw'anaakola ki? Bw'anaaba tamusiize bulwadde, mujja kulaba gye munaakoma. Kiki, lwaki? Tayinza na kumusobola wadde wadde. Era olina kusala magezi n'olaba oba tusalirwamu n'aba ng'avaayo. Bannange ebizibu nabyo byetuuma bwetuumi. Nkugambye omusajja mwenzi muzibu nnyo. Kugamba ne bw'oyambaza ekitooke sikaati yakikwana. Omusajja mwenzi. Bannange omusajja mwenzi nnyo nnyo nnyo. Era mwalibadde nga tukwatagana. Ne mugyayo mwannyinammwe, nze wendi. Nze okumulabirira, okulaba nga buli kimu kigenda mu maaso. Anti kakati gwe ojja mulabirira bulabirizi, naye aba taafumbirwe, taafune musajja mulala. Ate omusajja omulala, nze ndi mukazi. Why? Wangi? Nze ndi mukazi, era bw'avaayo eri nange ndi musajja, naye oli tayinza kumusobolerako ddala ddala. Nze yali best man we, mumanyi okuva kagere paka ku mutwe. Naye kakati gwe omukazi yali abikugambyeko? Nze mbiwulira. Era nemabegako twayogerako naye, lwakuba saagala kuvaayo mbulambulukufu nti njogera naye, kuba abanga muka mukwano gwange. Kakati tumaliriza tutya, tukole tutya? Ekyokukola kyekyo, kwekwatakwata omukazi aveeyo, oli omusajja tayinza musobola. Nze nkugambye, wulira byange. Kati gweolinga agamba bwa tubeere bagumu, bw'avaayo ogenda mumuwasa? Nze wendi nja kumuwasa, nja kufuna wemuteeka oli watasobola kutegeerera, naye ngaoli omusajja mwenzi nnyo, n'empisa gyamuyisaamu si yey'abantu. Naye nga ye yali azzeeko omukazi n'abikugambako nti bestman embeera bweti bweyimiridde? Twayogeramu naye n'abinnyonnyola, nemugamba eyo nno togenda kusobola, walibadde weeyiya nojja nenfuna wenkuteeka. Ate kakati obuzibu kubanga olina omukazi, kati ate n'ava eyo n'abonaabona nga newuwe togendayo. Ate nina omukazi nti nagenda mwesibye ku magulu ono gwe nnina nti ngere nga mukuba bantu, ndowooza nja mumusobola, nja kufuna wemuteeka, nja kufuna amagezi gange nga bwekikwasaganya, naye wooli tajja kusobolayo. Sebo. Wangi. Oyogera ne Mukunja ku Biiti. Wagamba omukazi ogenda mulemesa obufumbo, mbw ate bamugamba aveeyo gwe omuwase. Ayinza nno kino. Oli ku Biiti FM, oyogera ne Mukunja mu Ndobeso. Oli musiru, totegeera. Manyi njogera na muntu seyalira muli. Estiman. Endobeso enejumira. Obuyimba bwonna. Singa abantu bampaayo ku birabo. Otandise. Otandise luseke. Ah, ah. Lusekeroje.